Officially kimaze okukakasibwa nti omuyimbi Alien Skin agenda tegeka Ekivvulu ng'ennaku z'omwezi 9 wali ku Freedom City. Olunaku lwe lumu Pallaso olwagenda otegeka concert ye amanyikiddwa nga Love Fest wali eri ku Freedom ku Cricket Oval e Lugogo, ng'era bannakampala bannayuganda bonna beesunze okulaba muyimbi kyagenda okujjuza ku show zombi ebbiri. Jjukira nti ebbanga kumpi lya myezi nga 8 okuviira ddala Pallaso ya booking ekifo kya Cricket Oval abadde alanga yekka, naye mu nnaku ng'esigadde ennaku 4 zokka omuyimbi amanyikiddwa nga Alien Skin nga mu ggwanga Sion yasinga amaanyi, yasinga obuganzi, obugoberezi eri abavubuka, avuddeyo n'alangirira n'agamba nti ng'ennaku z'omwezi 9 ku lunaku lwe lumu agenda tegeka Ekivvulu ku lunaku lwe lumu ne Uncle Pallaso. Nga jjukira mu wiiki eno yennyini bwe yabadde etandika ku lunaku olwa Mande, baavayo ne batandika okuba nga bakuubagana, bagugubana, beekuba, beevuma, beerangira ebisongovu, bagamba nsonyiwa si kusonyiwa, abadde asaaga simanyi tasaaga, simanyi bubadi simanyi si bubadi, mbw'ate sitanti mbw'ate nedda. So basically amawulire bageefugidde ddala okuviira ddala ku lunaku olwa Mande paka olunaku olwaleero, ng'era kyensobola okugamba kiri kimu nti kiri confirmed oluvannyuma lwa poliisi ya ggwanga Uganda olunaku olwaleero kukakasa nti Alien Skin akakasiddwa nti Ekivvulu kye kigenda kuba nga kibeerayo. Bino byonna binajjukirwa nti nno Alien Skin mu ddakiika nga 3 emabega avuddeyo n'akakasa era n'ateeka ebigambo ne post ku mitimbagano gye egy'enjawulo ng'agamba n'okutegeeza abafaani be nti nno ye ng'omuntu agenda kutegeka concert era gituumye Alien Skin live in concert. Abamu bo babadde balowooza agenda gituuma Nkwacho Festival, ekintu ekitagenda kusoboka. Naye this time round kyesobola okugamba nti poliisi evuddeyo n'ekakasa nti neera ne Alien Skin ono yennyini bajjamuwa obukuumi obwetaagisa Freedom City ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'omukaaga Heroes Day. Jjukira lunaku lugenda bba public, egenda bba public holiday, era lunaku lwa kuwummula, abaana tebasoma, abakozi tebakola, abantu eb'enjawulo mu ggwanga Uganda basigala waka. So tugenda laba ku Alien Skin battle nga battlinga Uncle P Pallaso Pius Mayanja, ng'era bano bagenda beera mu bifo eby'enjawulo. Alien Skin agenda beera ku Freedom City ng'ate munnaffe Pallaso Uncle P Pius Mayanja muganda Dr. Jose Chameleone ng'oyo yakulira disciplinary committee y'abayimbi mu ggwanga Uganda agenda beera wali ku Cricket Oval e Lugogo. So katulinde tulabe embeera nga bw'enaatambula, nga of course fana eno buli omu tubaagaliza ekisinga. Nze nga bumpulira bampita Brian Wako, Uncle Pallaso mukwano gwange, Alien Skin mukwano gwange, let the best team win. Anaasinga amaanyi, anaasinga embavu, anaasinga obuvumu, anaasinga okutegeka obulungi, anaayimbira abantu obulungi, anaasinga okulanga y'abawangula. Njagala obbategeeza nti Uganda nnene, Kampala yokka nga Kampala erimu abantu ababeera ddala kumpi miliyoni nga 8. Ku miliyoni 8, miliyoni 3 ziyingira ekibuga buli lunaku. Ku miliyoni 3 ezo at least emitwalo nga 5 gafunayo ekigulya Magala Eddiba. Venue zombi ebbiri eya Cricket Oval Lugogo, Pallaso yeetaaga abantu ebitwalo ng'ebiri oba sinakindi 1.5, nga Freedom City ye Alien Skin yeetaaga abantu kumpi omutwalo nga 1,200. So bantu 1,200 wagattako 1.5 giba emitwalo 2,700 just ku bannakampala bonna abali mu Uganda. Buli omu ajjuze, buli omu asobola okulaba nga afuna ekigulya Magala Eddiba, naye nga kati wano kweraga lyanyi. Bavudde mu bigambo, bavudde mu mmuumi, bavudde mu butambi, bavudde mu kwerangira. Tugenda laba ani asinga amaanyi, Alien Skin oba Pallaso. Wansi awo ogenda kunteerawo comment ng'ongamba nti onterewo erinnya lyo ngambe nti nze ndi ttiimu Alien Skin oba ndi ttiimu Pallaso. Ombuulire ne concert ki gy'ogenda mu gwe nga gwe. Ombuulire ndi ogenda wa Alien Skin oba ogenda wa Pallaso. Same day, of course different venues. Bw'otunuulira Cricket Oval, Uncle P Pallaso Pius Mayanja yagenda obbeerawo nga venue ey'okubiri amanyikiddwa nga Freedom City. Mukulu wange Alien Skin oba gwe muyita lususu lwa Kimenke wagenda okubeera. Kale bampita Brian Wako mbasiibudde.